Abebitongole by'obwannannyini ziyite NGOs nga bali wamu ne Bannaddiini abeegatya mu kibiina kya Interreligious Council batuzizza olukiiko ku Popopo Memorial Hotel mu Ndeeba nga kino kiddiridde Paalamenti okubateekako etteeka epya lye bayiseera NGO Act 2015 ng'ate kkanisa ezimu n'emizikiti byewandiisa nga NGO. Okutunuulira etteeka etteeka eriri mu bubagi lye bayita NGO Bill lye bagenda okuteeka mu nkola okufuuka etteeka. Tulyetegereze. Churches n'emizikiti egimu gyennyini gyewandiisa nga NGOs ate etteeka lino lijja kuba libakwatirako ddala butereevu. Bannaddiini bano babanguddwa ku ngeri etteeka lino singa liba liyiseemu gye ligenda okubakosaamu era ne beekubira enduulu likyusibwemu nga terinnayita era nga buli nzikiriza ekiikiriddwa. Ramadan Mugalu, omuwandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council, ategeezezza nti tebagenda kuganya tteeka lino kuyisibwa nga teryetegerezeddwa kubanga lijja kukosa n'ebitongole by'eddiini ng'emizikiti n'emirala. Tulabye nti balina buli mwezi okweyanjula eri disitulikiti ez'enjawulo okutwalayo returns nga NGOs endala. So kijja kuba kya bulabe singa libanga lifulumye nga teritereezeddwamu ku fittinga interest za byaddiini. Ebitongole ebyeddiini byo birina omulimu omukulu guli spiritual. Reverend Father Demetrius Serugundo okuva mu Uganda Orthodox Church agamba nti etteeka lino lyetaaga okulongosebwamu nga terinnayisibwa lisobole obutakaluubiriza mirimu gya Bannaddiini. Church tulowooza nti mutukufu ate yateekebwawo Katonda, naye etteeka bwe liba nga lituwandiisa nga kampuni eza bulijjo tulina okuwa emisolo, tulina okukola ebintu ebifaana bitya, ekyo tubadde nga tubadde tukisaba tukituukeko ne gavumenti mu tteeka lino ekyusemu ekigambo ekyo kubanga. Bo ab'ekitongole ky'obwannannyini ekya Global Rights Alert abategese olukungaana luno bannyonnyodde ebiri mu tteeka lino nga bakulembeddwamu Muhindo James nga terigenda kwawulamu bitongole bya Bannaddiini na balala. Etteeka ligamba oluusi ekitongole bwe kiba kikoze ensobi n'abakozi b'ekyo ekitongole nabo bayinza okukwatibwa olw'ensobi ekitongole kyekoze. Naye obuzibu bwe tusanga mu ekyo ffe nga Global Rights Alert ne IRC tugamba nti mu mateeka ekitongole bwe kiba kikoze ensobi ky'oba okwata oba ky'oba obonereza si kubonereza omuntu akolera ekitongole. Ismail Nsubuga yakusakidde Buli lino okulabukedde TV1.